singa mujjudde naye das excuse for today mubere batono kozi njagala matu saagala kunda babula njagala kumpulira abantu bangi babalaba nayo kuulira kyobula nze mpulirwa abalala balabwa nze nkola ki mpulirwa King Kong worldwide now bow eyagala tusiriwaza olwokuba nga ye Bank of Uganda tumazo jiswaza ekoze buli mu meeting buli busonda bagezeza kuli magezi batukubide simu batuwe sente ne twagala ne sente muli bagagga buli mutu akimanyi naye ekituufu kiri ki kakati awo obuwama ne butuula batuule munyonyi eyo batuula ku entebe roodi eyo mubifo byabwe byabagagga ne bagaa kana akasajja tukasalire magezi ki kirayi kasudiru yakaguze sirabanga ku sudiru ah wallahi bilaita lai simanyi sudiru kebe namba ewadde omwana we mbabuulira mazima mbabuulira mazima naye ndi muna Uganda asobola otegeera nti wano olimba kati bw'oddamu Andrew Mwende gundi baluwa jako gundi ejakoze lero post yange eyo ti nange nabadde nagambye edda okudda mu Bank of Uganda kuba everyday tweyongera okufuna obujulizi nti bano abantu bayaaye ne lwakuba basiba amataayi babeera mu SC tubatya nti babitiibwa balina ebizimbe katomusuubira kuba mubbi Bow, appealing to the nation. Eyagala public sympathy. Era nakyogeranga mwenda wakitaddewo. Eyagala kulagaba na Uganda nti etulwanirira. Era mbu yakwata miliyoni, biliyoni, bina mu kyenda neziteeka mu Crane Bank mbu eyagala zidde. Naye nga liko sekwitale waabwe Kasule Elizabeth yagamba parliament ne court nti tewali sente yonna. Bank of Uganda jiafirwa mukraini chi mukraini banka obabu bi katokole na apiru jemulaba baga atulo wazenti Bank of Uganda tuluanirira na yenga ateru anisa investor aina abantu abasuka munkumi enya nga bakozi elimbanti sudiru ya besente mubanka ye nakola lavish parties netuke banka ngeri undercapitalized kwe kubanga banka tesobola kuraninga banka ya sudiru azimba buli bizimbe nanyini munyonyo nanyini Kampala parents nanyini Delhi secondary school nanyini ani munyonyo gotire cbg oyo yatai na sente ye ya besente ate mubanka ye Niba naye abakulira banka mutuyita ki ddala mutulaba nga tuli bagwagwa okiwulira njagala okutegeezaako nti mu history ya Uganda history wano wetuli Bank of Uganda okutunda Crane Bank kigenda getting down to history nga ye biggest scam n'obubbi obukyasinzeeyo baguza banka eno Crane Bank ne bagiwa DFCU ku 200 billion nga tebanegotiating nga mutuyambe 200 billion ne balyoka bakireimi nga mbu bateke sente muli ne batwala bad book omuli ebintu byonna ebyobugagga bya Crane Bank ne babikwasa DFCU nga tebasasulidde nawo kati DFCU yani neyo yabwe oba si yabwe bo batwala advantage. Who doesn't want to buy something on the market nga chize kiri that cheap? Ogula Crane Bank. Eina branches, ne branches nga buli mwaka. Baji wa awards. Ezo kuwange ina consistency. No kugula wo branches mu country yonna. Emyaka jiri consistent. Banka yenyini yemune mane tugama nti banka yali undercapitalized. Bano babi. Naye olw'okubanga bakubbira mu ttaayi toyinza kutegeera gwe omusombi wa sikulaapu omutunzi wa sukaali mu kikubo alina omudaala mu owino alina edduuka ku nasa akola printing omuyimbi mwenna naye ng'ate mukwata ssente ne mutereka eri Bank of Uganda ekireiminga nti eri mutulwanirira mbu erina ssente zaffe ze yateeka mu Crane Bank miliyoni 4 Mucheni, banani, zino sente tebaziteka nga muko, nga neligo,
sekulitale wabwe mubya amateeka ngabulira parliament nabagamba ekintu kyogamba parliament kibako answered it will forever be on record. Bank of Uganda mbambi Mr. President mwino kuchusa mumbere ya bank eno kubanga uzubwe yesangamu nti toina ngeri joba tambala. Why mutebile governor of Bank of Uganda kasekende bajenda ngawe mubawulira abana bakuru ate bogenda ku board of directors ya bank atena mutebile ye chairman ne vaisiwe kati ogenda mulopotia otia nebagamba waluwa bakoza abalina okugobwa mu banka nebasigalamu nebagamba mutebile ayina tuweyawo omulimu kati bayise mu procedure za banka procedure kwe kutula wali nebakubuuza ebibuuzo ku interview n'obiyita nebamanya nebakuscrutinizing ajoba de biography background nebakuwa omulimu bayingira buyingizi kazi simanyi kojja anko simanyani bali omu babbi nze siri muganda wa Sudir siri muyindi naye yafu appreciate bantu bangi mbagamba Sudir asinga abana Uganda abazalibo wano value mu Uganda why tulina muchi gwoizo gamata katinza isima jagala nyo Uganda singa Sudir aina mu Kampala parents Kampala apartments munyonyo apartment munyonyo bichi uyu mune Uganda ne waba muduga vungo musanze mu America nge nyumba ya jigula waliku Manhattan ochuulira no waba mu Uganda nga yajigula ku London Bridge ne waba mu Sweden mu Uganda nga yajigula mu Stockholm oya ngo mu Sweden yata ina mu nyumba mu Sweden oyo mu Uganda ba mu Sweden than that person kati Sudir nzo mu buya ku economy ya Uganda mbute muluma nze Uganda yo nawe gwa mfirwa achi butu kwa mu economic crisis mfirwa achi ni na million dollar nedda Sudir wa ina million dollars zinzo kufa. He employs people. Arude wa. Banke yafe. Echifo choku za muba investor moralo. Eko ludinga ne wa site loyazi. Ne ba juata ke ipapula. Bakube banke yechiguo. Bajeguze. Ne iba nangi. Tudemu mazima. Wabeyo mtu ambulia yo business ya Bank of Uganda te ina apartments wali ezitunda nga wola ba Swedish bank zi Dutch bank zikole ebizimbe zikole ebintu Bank of Uganda tukolera ki okujjako tereke sente za fenezi kozesa banange kino kyenda bagamba ne kuki NSSF oteka yo sente tebakuwa interest nga waziba teresa mwezo kuba kuwako interest jire nalaba kutelekera butelekezi ate bone baziwola ku interest kati nze kiba kyantu za sente mwene sesefu kiba chi that's a by the way nemba den kujira mu key points muchi mu bintu Andrew Mwenda bya tuandike because I have too much respect for Mwenda nze isi mankubuli ya mazima is my favorite yeah kubanga Mwenda byonna byenjagala okukola mu analysis yabikola akola da ata akyabikola best nino mu following with keen eye nengezo labanga ate byenjogerako bulijjo naye bya postings the Bank of Uganda okireininga ebintu ebitakola ki ebitaliimu ekoludinga okitegeera ne basite lawyers ne bajja ne bajweteka ebipapula bagenda okuddayo mu banka nga bajaji bonna mu koti rulingi baasalawo nti tewaliiwo ngeri yonna Crane Bank lwe yali undercapitalized si kituufu era balina okukwata sente bakompensate nga businessman oyo addemu akola emirimu gye naye Bank of Uganda ekikkiriza eyongera kwono na sente za wa musolo ngetula muzisere nangetula meeting entebe ngeteesa kana akasajja tukakoledde kinze ne munze ndize na sente mu banka nze na sente mu banka yamwe ne mga munzite kyangu okunzita mwenne nsi yonna bamanyi muli batemu mwete wali mtu akola mu banka atakolagana na bantu wo mtu wa amogera ko nga musindikira batemu nga bamutta bajenda abo bonna bola bakaseke na kutta kubanga zino deal ziri mu millions of dollars zibatwala millions of dollars kati gwe indigenous person oja kwesiba ku bya politics takukwata ko soko tunulie jotereka sente kubanga politics tayenda chuka
ne waba chuse te wasoma tagenda kuyamba politics ambo muntu wabulijjo ngo ina woli government awojjo kwemene mwe ntunda sikulapu simanyi nyanya njo cha msika mputambera kumwalo ntunda nuni stula wa soli nde ebirale bijja. This is how it is. Yes, nene mwe nene mumalo budde mwe nene mulekana mulekana ku politics njagalo kugamba muganda wange bana abasajja batuinako obuchayi ochulira batuinako obuchayi kubanga in January 2017 ochulira gwe no mwaka gwe bakwasa kulaini banka ne bajiwa DFCU DFCU jukwate ne bajiwa black book ina assets ne bajiguza ngatekoze wa devaluation ite bakoze negotiation ne bakwata banka ya munawe ne bajimuwa beba najitwala naye gwo manye chintu nga banko cheguliza kusimu nga dengo yosoka genda ne bakupimako enga togenda yo noyambalamu nayo mtu nakubira simu to yagalo gula banka nti banka chinte ya sudiru nti ye oinawo sente mekanti milioni 2 nti ojuguze. Do you really put that in your mind oloza tisoboka babi obupi obuli walutoiza kutegera musi ya msomo nsome neita bumanyi kubanga mtu wa dini akulembedde banga dene aina principles aina kwesigama keze dini neno olaba nga abantu bawadde omulimu okiwulira era nku DFCU paid 200 billion for assets of Bow accepted without what? Without negotiations. Auditor General report eraga nti 490 million tezigenda nga komu die Ukraine banka auditor general. Nabagamba baba zulenti no sente za government zifude obo bio sente zo msolo baba ina kulinda auditor general's report gwataso mankuyamba otegere ogendo banking da sente zo ogendo leta investor ngoliwe ogende okwemalamu nabantu bamataya abatula mu SM Bank of Uganda ate Bank of Uganda beba kulira zilizo na bank naye ate beba koludinga zigwe wandye buziza wakolera mu 7 bagala Uganda ebe bulungi nedda abo opposition bonna bagala government egwe government tegwa just mwanonga we mulowoze gwo kuva mu ame negwa mu bank mu economy negwa mu agriculture negwa mu discipline na government egwa wano olabira abajasinga bakwata abaana abasomesa bakwata abaana musajja omukulu owa atitatya kuenda mu public alina olubuto lunene n'atula mu bbaala n'omukazi wa munne ebyo byonna molodika ebiva ku bintu ki once the country lowers down the economy nessa economy wansi oba ogimaze to cripple country to cripple okuba crippled kwe kubanga alemadde you need to pass through backbone ya government erichi ni Uganda economy church controlling economy Bank of Uganda kati obaya galo sura government kolachi kulipolinga Bank of Uganda kati ojikulipolinga ta syndicate ba enemy of the state ngabasoma ke mbifebe bajisule within kati banobo naba sura government within sanja te government etasobola kubanga ina banka regulating endala banka regulating endala banga eba ate zine endala buno obusimolo simolo banks noren songeyo Bank of Uganda ba opposition baliko chintu chimu kusula government na ye nemba muliba opposition mutulekere woche muna akolera onga government ya mweze cause Uganda has to live on eino kweyo ongera yo. This is the most paining part. Nti kati omuntu abadde ko musezi exposed oswala okuulira nti banka yensi yeri involved mu kusula banka endala ensi nti Swedi banka ya Sweden ate yeba banka endala ezize mu Sweden tikisoboka toyinza kugamba nti British banka ate yesula kino kiswaza ne gavana yenyini erinnya ly'okubeera entango dimwebe kiswaza bano nao bajenda bandigenze ku commission of inquiry ne baba noonyereza ko naye baina amaanyi baina bano bamulyagonja abo IGG ajja muolereza kubanga ekyoja mu miro kyabakwata corruption babi
Obubi buli obuli solid sente nkwafu zineza mweze mbake za pala pasa milioni 10. That's not money. We are talking about buying a bank at 200 billion. That is a very small amount of your pocket change wa Miss Chigundu. Lwaki temwajuguza Miss Chigundu? Kwange zo sente za abana zo daily 200 billion. Nini mutufuri ya dala abataina magezi. Abataina munsa. Nemuja nemusule milimu. Nemu violating violation of Financial Institutions Act of 2003. Yonene muji violating. Kuwanga muso wolo kuinterpretinga. Muso wolo gula penize bay. Muso wolo kwe kwa ulichimu esiba na Uganda baba londo uradi. Tuvera mubutale. Tuvera li policing tukubatia gasi. Tulie litwe gairi da akediza fe. Tulie litu sawa katonde mbele demu. Tulie gairi ya mkama katonda jao coronavirus. Na emwe tabasanga. Mwitire yo kololone mwingira zibanka esi. Teri alikulaba. Katine musa ini ngevipapula baba jenda. Bamutebile. Oli mulwadde tova munakaselosi pito loza abantu bagenda kusabira sala chi. Bank of Governor Mutebile. Osiba mudwaliro enakasero oloza sala chize tukusabira nga tuulira ebintu ebitoloza tuba tusaba sala chi nkubulira mazima mutabire sala tuba tuyineji wumula mirembe nkubulira bana Uganda tunyiga notuka nokuba ne ku deathbed nga tukusabira bubi kubanga gwe oyagala genda muntana nga ato tulese tulinafu tuli bafu ku nsi lwaki temba neki sa o savinze banga kuwa deputy governor kaseke ende. O umu dena yosu gado ya gala troubling wana Uganda. Mwenga mwe ya galize bifobie bay. Wanononyeza president okwongera contract na kwe wala na kwe wala. Wamutege chisozi na itila maguru gente na avula. No sigara ye chisozi weka. King Kong worldwide. Mbagala nyo mbagali na dala. Mbagalo bala gawanangu nti. Banko yensi. Tie, igwe mutima ya heartbeat ya ekonomi ensinga Uganda tulibubi. We expect the Bank of Uganda to work with excellence to regulate other banks to see that their standard zima chingo mulembe ovo anogende kabongo ngebiuma bikole vye TM ogende erusozi ogende manafu ogende all over the country nga tuina net bank networking ya kabi azungu matuwe masobodo kabinga crime. Why? Because banka wezibanga ziri efficient, ziteka branches zimu buli nsine, ziteka mune chi, nema ne machine. Abantu nebale kila ukari nga chi, cash. Mutu wakari nga wabata kari nga cash nga ina card nga jaku ATM. There will be low crime rate. Musudente tuba na cash money. That's why nebo sanga bilioni ya toinza muto omutile chi. Omuto omujeko chi. Aina just ATM katitoma nyi code. Katogenda kujako mekatine obo ina code. Waluo sente limited number machine ze kuwa. Katuwe mutujao banka za Sudiru. Wa data de branches all over the country. Nganamwe mchimanyi Sudiru ya inawa na ebiuma. Ebigenda mu ATM. Biyangu iliza watu wafa kuholidevu la yokuja wano. Biyangu iliza watu walisi. Biya kubanga nsi nyingi za agenda digital. Fofi kaba chakwa. Nti omuntu wabafa mchikuwo. Niba mbaza. Niba mjako sete. Niba agenda. Niba bachipada. Temuna take abantu mu trust e malaku believing nti we introducing a chintu to all banks like ATM card it will work kati bantu bajaluza ne ATM card ya bagenda mu b mwelinya ya mwelili tatemba bulira na ye wano temuna kutaba investor mwino kutanga investor mu regulating bulungi nga Sudil na yongere milimu mu maso na ateka ATM everywhere echo chikabinga crime. Ayongeze emirimu. Ayongeze ekonomi waguru. Uganda efuka stable. Chichiche mula ba echivye nye chiri mu investor ate mu mubeke ebintu bye. Bank of Uganda tubalabula. Tetuja bati ya document. Tuina abantu doketiza mwebazi tutusako. We shall get the documents. Tumanyi meeting jezawa day enteve. Mutesa. Mungubile sente. Mumpewe milioni ana. Sebo. Awo navao da kumilioni yana. Eyu kubintu ya yukwata gana na Uganda tondoza nkukubye sente. Nze mva Sweden.
Sagara sente ze sikolele de note tetuba na cash musude sonore nsonge ibi muteza anti mukawe milioni yana kajenja le karuma kala likakanonya sente sichendi ko nina maintenance je mutaswa kumanya nabajukiza I am the most connected blogger nkugame nyiza nofuna information ngevya dala mu office ya kabwe jumbira in proxy kwenzo obutanda ba direct week bili banku bidenge ndala ba president mutekewe bilozo bya mwe byenja bimwagala mu buli mu weekes guti bali kuyita toini mu value live zo uliriza za jega batamivu balalu tebayinza kuyita ku table ya bantu bayina bya magezi bagenda kugera bayina yitono jaja what jaja nice anayo giri nsonga bino byenjogera ko tobisubira byati chuletinga muri blogger nedda si muri blogger nzo kogera ku Bank of Uganda akugambe ki yasoma kamas ngate bakoma mwesi tune batandika okunywenjayi ajja kubulya byakuna ma kusita ba kuvuma kuwemula neta inza kuwa chuletinga bya Bank of Uganda ndinze ka am I loud and clear King Kong worldwide kitegera.